Ekikangabwa kigudde Seeta mu kibuga wakati ku luguudo olugenda e Bugerere mu munisipaali y'e Mukono abazimbi ate bazimba ekinnya kya kazambi ettaka bwe libumbulukuse ne libabuutikira. Ekinnya ate bakizimba mu manju w'ekizimbe ky'omugagga Ronald Lwanga ow'edduuka lya Yesu amaliraanye akatale k'e Seeta. Ismail Kagga Kawunawo nga naye ettaka libadde limukkiriza ne neekwata ku mitayimbwa ng'alumiziddwa agambye nti abantu bana be babutikiddwa ettaka libumbulukuse okuva ku kimu ku bisenge. Nze mbadde waggulu ku ttaka lyennyini erimu guse nga nyimiridde ngenza okulaba ekintu kikka eno sina gyenkwata eno sina gyenkwata n'embuuka gye mbuuseemu okubaka emitayimbwa gyonna sikyalina kimu. Babadde wansi nga bajjako emiti egikutte boodi nga bagimpeereza ngiteeka eno waggulu. Kagga agambye nti ekinnya kino kibaddeko obuwanvu bwa fuuti eziri wakati w'ekumi n'omusanvu n'amakumi abiri kyokka ng'okuva olunaku olw'eggulo enkuba bwe yatonye ne kijjula amazzi era ne baganuunamu ng'ekedde okutonya ekijjuza era ne baganuunamu ne batandika okuteeka bakole. Zirimu fuuti nga 17 abiri awo. Amazzi pampu tubadde tumaze okugakuba ne pampu nga gavuddemu. Abadduukirizi batonnyidde ku mbeera eno nga bagamba nti poliisi wadde etuuse mu okulina okuleeta ekimotoka kyabazimya emyoto wabula kibuliddwawo okuyita. Batuukidde wano ng'abantu babiri bavaayo eno wansi naye poliisi eruddewo amakubo tegafunda. Saawa zino wasigadde basatu naye amazzi geyongedde wansi okitegeeza bafudde. Bavudde waka nga bazze kunoonya kawogo nemugenza okubunzikira nga bafudde kibi nnyo. Kyatendereddwa olw'amazzi gano ag'emabbali mabbali ne lyegatta ne libagwira. Balinga bameka? Babadde bakyali awo ate enkuba neddamu okutonya era mukuka n'akulukuta buto n'ajjuza ekinnya kino olwo essuubi ly'okuggya omuntu omulamu ne liggwawo. Abakulembeze okuli ssentebe Mukono Central Jamiru Kakembo ne meeya wa munisipali George Fred Kagimu batuuse mu kifo kino era ne boogera ku kikangabwa. Kikangabwa kyamaanyi nnyo wano e Seeta kubanga abantu baffe babadde basima septic tank kirabika nti bazikiddwa munda mu kinnya. Naye ekifo kino kirabise nga kibadde kyannyuukirira n'enkuba eno ebadde etonnya nga kyajjula amazzi kati bannaffe bwe bakisseemu ndowooza okukolayo emirimu egy'enjawulo ettaka eryo libadde lyannyuukirira nga tebanaba kuzimbayo biseminti lye libabuutikidde ne ligwayo. Tugezesezza abaana baffe bazikiridde mu kinnya naye tetujja kugamba nti waliwo obulagajjavu. Baba weki? Ensululu Abatuuze beekumyemu ogutaaka ne bamenya ekisenge kibadde kiziza emmotoka okutuuka awali ekinnya ne kaabuyonjo. Henry Nsubuga ne David Musika lyankolebwa kusakidde guli eno lwa Bukedde TV.